Omusango ogwatekebwayo abamu ku bammemba abaali baagala okuvuganya ne bataweebwa mukisa. Omulamuzi wa kkooti enkulu etula kutuyita Musa Sekana yongedde okuteeka akazito mu byokulonda by'okulembeze bw'ekibiina ekiketta bannamawulire ekya Uganda Journalists Association balagidde okulonda okwali kuteekeddwa okuyimirizibwa ddala okutuusa ng'omusango omukulu ogwassibwayo guwedde. Omulamuzi Sekana balagidde okudda mu kkooti nga 13 omwezi ogwokuna omwaka guno nalabika n'engeri gye balina okuteekamu empoza zaabwe. Ategeeza nti lwe banadda lwajja kuba olunaku lwanasalirako omusango guno. Omulamuzi alagidde emirimu gyawujja okuyigira nga gigenda maaso ng'ogyeko okulonda. Era kkooti neyongera okukinyweza nti tewali kukola kintu kyonna kyekuusa ku byakulonda kubanga y'ensonga enkulu yatuleeta mu kkooti nga tuwakanya engeri baklansi baffe gye bagibwamu era ne bagobebwa nti ekyokuyimiriza elections tukanya nakyo paka ng'ensonga kkooti emaze ziwuliriza. So ensonga y'okufuna order okuyimiriza tetulina buzibu nayo, naye netugamba kkooti nti association since executive ekyali mu office waliyo ensonga ezirina okukolebwa association otambula. Ebintu bikwatagana akalulu ne munabanga mulimu AGM temukkiriza wadde okweta ekiteeso kikwatagana akalulu kubanga munaba mukikoze olwo mujja kuba mumenye amateeka ga kkooti geewadde. Abamu ku bannamawulire okuli Abubeka Lubowa, Zambali Blasi Mukasa, Emmanuel Nkata, Asif Sekyong ne Martin Kibowa n'abalala baddukira mu kkooti ne bateekayo okwemulugunya nga bawakanya ensonga z'okulonda obukulembeze ezikwatiddwa mu kibiina kino nga bo baali balekeddwa bbali ate nga bali baagala okwesimba ku bifo ebimu. Kyonna ekyekuusa kulonda yadde AGM bagikkiriza tekirina kubanga kibeerawo. Mpozi njagala okwongera okuukira baganda bange bwe tukola omulimu gwegumu ogw'amawulire okusigala nga tuli bakkakkamu okuba nti gyetweraliikirira omusango guli mu kkooti. Gano ge makubo ag'abagunjufu ge bayitamu okugonjoola ebiba bibasoomozezza. Tuli bamativu olwaleero nti kkooti erungamizza n'etegeeza nti ekibiina kya Wujja olw'egyo emirimu emingi gye kirina okukola kyaddembe okukola emirimu emirala gyonna okuleka ogwo gwokka kkooti gwe yalungamyako n'etegeeza nga bwe tukutalina genda maaso ogw'okulonda abakulembeze abajja. Bino by'okwesika eno n'eno siraba nga si kirungi ku lw'omulimu kubanga abantu bangi abatulabirako nga bannamawulire, so otubeera nga twerwana ffe ng'abamawulire ndaba nga tekikola bulungi. Bano balopa ekibiina ekigatta bannamawulire ekya Wujja Pulezidenti wakyo Mathias Luku ne Ssabawandisi w'ekibiina Emmanuel Kironda. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggule lino. Abadde omubaka wa President Masaka ng'ono yayimirizibwa olw'endo oliito ez'ettaka Ronald Katende Kinene awaddeyo office eri abadde omumyuka we ng'ono ye Ahmed Kateregga wakati mu kukkulumira bamafiya bagamba nti bamulemesezza office wabula asabye bakama be abali mu kumunoonyerezaako okukikola wakati mu kwekenneenya kubanga talina musango. Katende Kinene yawumuzibwa ku bwa RCC ku biragiro bya mukama wa minisita w'ensonga z'obwa pulezidenti Mirebe Balanda olw'okuyisa ekiragiro ekyaviirako abakadde Nabukera Aisha ne babireeta opisite okusengululwa mu kibanja kyabwe ekasijjagirwa Masaka. Nidenda kupitirivu RCC tumaze okumugyayo Masaka tusobole okumunoonyerezaako. Olwaleero bw'abadde abwayo ofiisi eri abadde amumyuka Ahmed Kateregga Musaazi yeekokkodde bamafiya omuli babulooka b'ettaka abeegattibwako abamu ku bakulembeze mu kitundu kino okukola olukwesikwesi agobe mu ofiisi. Eky'abantu benagoba wano babulooka b'ettaka tebali bokka naye mulimu n'abakulembeze baffe kyekisinga okwewuunyisa nti oluvannyuma lw'ebyali ekasijjagirwa okubeerawo bye tuzudde bingi nti ekintu kyayingirwamu bannabyabufuzi n'abamu ku bakulembeze baffe okusobola okubaako abantu be banyweza babazze ebbali bo basobola okwakivinga ebyawe. Agamba nti yajjira Masaka yali amanyi bulungi enkaayana eziri ezeekuusa ku ttaka era nti afuye okulaba nga wabeerawo obwenkanya n'okukwataganya bannabyabufuzi. Essaawa enviiridde wano ng'ebyobufuzi by'e Masaka oyinza obutamanya bannuupu oyinza obutamanya BNRM abantu nga bakolaganira wamu emikolo bagituyitako ejja nnuupu kwegamba ebifaanagana ne tugenda ne twogera nabo. So basically nyinza okugamba nti wenviiridde Masaka nga teyeeraliikiriza nnyo. Asabye abakola ogw'okumunoonyerezaako babeere benkanya kubanga mpaawo nsobi endala yonna gye yakola. Nze ensingo yange eri waggulu saalina mu mukono gwonna mu bintu ebyagenda ekasijjagirwa senga siri weeru. Musaazi amuddira embigera ategeeza nti babadde bagezezaako
okuziyiza okusengula abantu e Masaka naye ekyali ekasijjagirwa kyabayitako mu butanwa. Kyetwetondera abantu n'eggwanga tujja kufuba okulaba nga endooliito z'ettaka ezo tuzituulamu ng'abataka nga bwe tubadde tukola nga tukozesa obukiiko obweru C1 n'obweru C2. Omwogezi w'obusiraamu e Masaka Sheikh Imam Issa Simba amulombedde edduwa n'amukalatira okuweereza obulungi bannamasaka. Bino ebibeereddewo nga abaami ba Ssaabasajja mu ggombolola ya Musaale Sambusiro batongoza kampeyini okutalaga amasomero nga basimba emiti ng'emu ku ngeri y'okwanukulamu omulango gwa Ssaabasajja ku kukuuma obutonde bw'ensi. Kidiridde ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo okulumbibwa ekyeya. Omwami wa Ssaabasajja atwala Nakawuka Nakato Nansoboga Gambuuze akunze bannayuganda okujjumbira okusimba emiti. Ssaabasajja atugamba okusimba emiti kubanga bwe tutasimba emiti tujja kubeera mu muyaga omubi era abeera atukubiriza tusimbenga emiti buli w'obeera olina okusimba omuti. Bakoze ne bulungi bwansi omuli eggogola enzizi saako n'emyala bw'abaddukanya amasomero beeyamye okuwagira enteekateeka ey'okusimba emiti mu masomero kyokka ne balajjanira gavumenti okukangavvula abagagga abasaanyaawo ebibira. Mulaba ensi yonna omuyaga gutta bantu, enkuba tekyatonya, enjala egenda tutta ekibireeserwa kubanga emiti gyonna bagitemye. N'olw'ensonga eyo tusazeewo ffe ng'abamasomero okwekolamu omulimu ne gavumenti ya Ssaabasajja tusimbe emiti tutaase obutonde bw'ensi. Jacinta Bwanika ne James Magala y'okusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV. Sona Beni ow'endongo ey'ebinyanyanyanya agabye piki gye yali yasuubiza abawagizi be ku makutano ng'ennaku z'omwezi 18. Ono ategesa akalulu olwo munnamukisa omu n'agyewangulira. Nga 18 omwezi guno abadigizi beeyiwa mu kivulu ky'omukozi wa Bukedde Family Sona Beni kye yatuuma essasa y'endongo nga kyali ku makutano ennansi era abantu bangi beeyiwa mu kivulu kino ne bakuba emiziki wakati mu kusiikuula enfoofo. Mu kivulu kino mwalimu okuwangula pikipiki oluvannyuma lw'okusuula ebisumuluzo 10 kyokka ku bibiina bannamukisa balonda ku 9 nga tewali yalonda ekigiggula. Kino kyaleeteramu okulowooza nti kyali kigenderere okubalemesa okuwangula. Leero Sona Beni alina abawagizi be abavuzi ba bodaboda bakoze akasenya ak'okuwangula bodaboda eno. Buli omu awandiikidde amanya ga pipi gy'avuga n'ennamba ye saako n'ey'essimu era ababodaboda buli omu beddawaga nga bagenda okugiwangula. Bagamba tugenda giwangula sekyo singa badde yagula mbadde siina musente naye yakuwangula obukaka kubombo yina naye kyemmanyira ngenda nako akapala nkasudde wali eri ninze kagali kubanga nevugamu akakadi nkateke mu nsawo oluvawo bwende nfuluma nandifunye bwenti ngenda gikwatira obukwati sigenda kubyanza sente. Sona Beni awerekeddwako bakozi banno okubadde Julius Sebwato, Falidi Mpagi ne Juku Hannington amanyiddwa nga emusi Maswanku era bano bawadde abodaboda bebalina okugoberera okuwangula piki. Oluva Sebwato alooza akakonge nga gye bigwedde nga omala omutumba agiwangudde n'akwasibwa pikipiki ne kaadi yayo wakati mu ssanyu. Asiimye Katonda olw'obuwanguzi bwatuuse ekira n'asiima Sona Beni olw'okuddiza abamuwagira kubajja abadde avuga si ye. Ye Sona musabira buwangazi nakugaggawala kuba mponye omugagga abadde amanja kati akasente ke mbadde muwa kankateeke mu nsawo kakulaakulanye ensawo. Ye Sona Beni agambye nti piki yali yakwangula mu kivulu kyokka tewali yalonda bisumuluzo kwe kusalawo okugigaba olwaleero. Nakizuula nga mikono gyange abaddala be babooda ekikulu kyaffe ekyaggwa nasalawo neŋŋamba nti nno mbageremu boodabooda ekituufu kyali nti ne bwe sanditaddemu booda era mwandizze. Basiseki kugabula ababodaboda kyokka abamu obwedda bayoolanjoole. David Tamale yakusakidde eggulu ku Lwabukedde TV. Njagala mbeebaze nnyo bwe tukyatambula nabo kitundu kya byamizannyo.
era nga kino kiguddewo n'obululu bw'empaka ez'ekikopo ekya Stanbic Uganda Cup obwa rawundi eya ttiimu 16 bukwatiddwa olunaku lwaleero ku kitebe kya FUFA e Mengo. To go down for that rebound chance. Ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde akakiiko ka FUFA akakwasa empisa kaalagira omupiira wakati wa Bull ne Esivira ogwa round eya ttiimu 32 okuddibwamu olwa ggoolo ya Esivira eyali entuufu okusazibwamu bwe baali bakubwa Bull ku ggoolo emu ku bwerere mu kisaawe ekya FUFA enjeru. Kino akakiiko kakiteeka ku nsobi y'obuntu eyali ekoleddwa omuwuubi w'akatambala ne D3 ng'era kati omupiira gulinze kuddibwamu. Embeera eno yesaanikidde omukolo gw'okukwata obululu obwa ttiimu ezaatuuse ku luzanyo lwa ttiimu 16 mu mpaka zino. Akulira empaka mu FUFA Hajat Aisha Nalule bw'abuuziddwa ku kikolwa ekyakoleddwa akakiiko ka FUFA akakwasa empisa nga kakulira Deo Mutabaazi bw'ati bw'ategeezezza. Maybe nga bwe ngambye nti judicial bodies batwala obudde okwekenneenya ensonga ezibeera mu mupiira ogwo, era nsuubira nti buli mupiira nga bwe gunajja bwe gunaaba nga gulimu okwemulugunya era mu buufu bwe bumu aba judicial bodies bajja kutwala emitendera egy'enjawulo balambike ensonga basobole okuvaayo ne decision gye banaaba bavuddeyo nayo. Eyali omukwasi wa ggoolo ya Uganda Cranes ne KCCA Sadiq Wasanga yawangula ekikopo kya Uganda Cup nga kyayitibwa Kakungulu omulundi gumu ng'omuzannyi ne KCCA FC mu mwaka gwa 1990 emirundi ebiri ng'omutendesi w'abakwasi ba ggoolo ne URFC yakulembeddemu okukwata obululu. KCCA za Nyambara City, Wakiso Giants ne Vipers Police n'Endeje University Calvary ne Kitara Jumani Town Council ne Bunyaruguru United Odumparaka FC yakulinda omuwanguzi wakati wa Bull ne Vira ng'ate Bright Stars ezanya Kinda Boys FC ey'Emitiyana. Express FC ezanya Paida Black Angels abawangudde omusango ogwa Kisugu okuzanyisa abazanyi abatali mu mateeka nga Kisugu yali abawandulamu mu penalty ku ggoolo 4-3. Emipiira gino gyakuzanyibwa wakati wa 11 ne 17 omwezi ogujja nga match nga finals akubeera mu kisaawe kya Akibu. Pulida w'omu Kampala Ismail Chiwanuka adduukiridde abatuuze b'oku kyalo Kawule mu disitulikiti ey'e Kalungu n'ensimbi obukadde 13 okugula ettaka okutudde ekisaawe kyabwe. Ekisaawe kya Kawule FC ekisangibwa mu ggombolola y'e Kalunguluro mu disitulikiti y'e Kalungu kye kitaasiddwa okuzimbibwamu amayumba Pulida w'omu Kampala. Ismail Semakula bw'awaddeyo ensimbi obukadde 13 okuyamba abakiddukanya okwegula. Bannannyini ttaka ekisaawe kwe kitudde babadde batandise dde okusalamu poloti ababa baziguze okutandika okuzimbamu amayumba ng'omugatte babadde ettaka balyagalamu ensimbi obukadde 15. Ensimbi obukadde 13 Semakula aziweereddeyo ku mukolo abakulembeze ne bannakyalo gwe babadde bategese okusonderako ensimbi emirundi 3. Era nga akatale ke tubaddemu ebintu ebitundiddwako n'ebitannatundwawo bino byendabawo bivuddemu emiliyoni 2. Mbadde nsaba kubeera okusiima kw'olukiiko olutesitesi n'abatuuze bannaffe emiliyoni 13 nziweeyo. Abasajja tubadde tukkanyiza nabo emyaka 2 buli lunaku nga batusuubiza okutuusa lwe twafunye musajja wa Katonda, musajja wa Kabaka, Sema sajja bwe twamukubidde omulanga naga nti kanzije tukwataganyize wamu. Mbasaba nti bwe wabaayo omuntu avuddeyo okubayambako ku mulimu omunene ennyo bo gwe baba nga balemereddwa oba nga bafunyeemu obulemu,
baleke kutuwalampana kutusaasaanyako bigambo bya pokopoko kuba ebintu by'okuweereza abantu bya bwannakyewa tetulina batusindiikiriza nti tujje tubeeko be tukijjanya ate obukulembeze si bwansikirano. Ensimbi endala obukadde 2 zivudde mu bintu ebibadde bitundibwa omubadde n'ebyokulya wabula Ssemakula oluwaddeyo obukadde 13 abatuuze ne bagwa mu byokulya ebibadde bitundibwa ng'oluvannyuma abatuuze bayimbidde Ssemakula ennyimba ezimusuuta nga naye ayongedde okweyama okulaakulanya ebyemizannyo mu kitundu kino ekyekalungu. Zo empaka z'abamusaayi muto abali wansi w'emyaka 19 eza tena ow'ekyoya eza Uganda International zituuse ku luzanyi olwa semi final. Uganda eyisizaawo abazanyi 2 okuli Fadila Shamika ng'ono akubye Omar Khan enzaalo ya United Arab Emirates ku bugoba 2 ku bwereere ne Abed Bukenya akubye Luciana enzaalwa eya Mauritius naye nga amukubye obugoba 2 ku bwereere. Tekyabadde kyangu nnyo nga we nasuubidde because abaana bazze ne competition y'amaanyi but nasobodde okulwana nabo ne mbakuba bonna nsobola okutuuka we ntuuse. Ngenda beera nga nzanya semi-finals zange enkya era nsuubira okubeera nga nsobola okuteekawo performance ennungi nsobole okutuuka mu finals. Zo empaka ez'eggwanga ez'ensambagere ez'abamusaayi muto nga zino zeza National Kickboxing Championship zitongozeddwa nga zakubeerawo omwezi ogujja. Kyova abaagala balabe waliwo ababuuza eri nti lwaki abo bawangula bokka. Kyova empaka zino weeziri abantu bagenda kuva mu region zonna eza Uganda bajje balwanira bano abazze bawangula emidaali gino. Naye tugenze okukizuula nti waliyo abaana bato bangi abali eyo abatakwatiddwako ate nga basobola okuzannya omuzannyo guno. Kituwadde ebbanja ne tumanya nti newankubadde twagala national team omuzannyo guno tulina okuguzimba okuva wansi. So ne tulowooza nti okuzimba national team ennungi tulina okutandikira ddala ku baana abato tulememu abavubuka abasaana okugenda mu youth then tuzuule abavubuka abasobola okugenda mu seniors tumalize nga tufunye abavubuka abanazanya open oba pro am tusobole okufuna national team entuufu esobola okurepresentinga eggwanga lyaffe n'okuleetera eggwanga emidaali. Njagadde abaana bano abato mugigi omuto nabo mbawe ku mukisa batambuzeko buli mwaka tiisi tageti yange were abaana banamba twaleko ebweru bazanyireko bakumewo waka nabo bajja kufiringa nga bajja kufuna essanyu bajja kuba nga mutuufu kibalwanidde bakirabako ate n'abalala mu region zonna ez'enjawulo nabo bajja kwegomba nabo okujja okulwana okwetaba mu mpaka okusobola nabo okufuna omukisa okubeera kwabo abalondebwa ogenda okukiikira eggwanga. Ate Messi ye muzannyi wa FIFA eyasinze omwaka oguwedde. Nyongera bajukiza nti mpogoni yaffe y'oluyimba lwo ssaawa 7 paka saa 8 bannange tubeera n'ebipya bingi nnyo bye tukyusizza okuva mu mande obeera osaba akayimbako akapya ate olunaku olwokubiri tubeera mu kikadde naye gweraba nange Phoebe 971 ngenda kubanga nkuweereza